kubanga ennaku ezo waliwo eyali abuuza ekibuuzo n'agamba nti alina sheekhe we yamugambye mbu sola ya taraweehi bid'a, nti era singa teyali bid'a mukama waffe nabbi sallallahu alaihi wasallama yandibadde agisaala olubeerera. Abamu alabika n'abeera nti ekigambo kya Umar bin al-Khattabi radiyallahu anhu kyetugenda okwogerako yakitegeera bubi Umaru bwe yali ayogera ku salaatu ya taraweehi n'agamba nti n'akozesa olulimi olugamba nti eno bid'a nungi, n'agamba nti ni'ma albid'atu hadhihi, tujja kinyonyola kitegeeza ki. Naye kalona alabika kyeyagezaako gatta obubi n'akikozesa mu bukyamu n'agamba taraweehi bid'a. Taraweehi nga bwe tugambye nti mukama waffe nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yasooka okugisaaza mu jjama, naye yalina ensonga lwaki yagiwummuza n'atagenderera kugisaaza mu jjama, ate ng'era yaginyonyola nga bwe kiri mu hadithi ya Aisha radiyallahu anha. Aisha radiyallahu anha atunyumiza n'agamba nti anna nabiya sallallahu alaihi wasallama صلى في المسجد ذات ليلة وصلى بصلاته ناس. النبي صلى الله عليه وسلم اكيري كيمو وبيرو بي رمضان يسالا بوكي صلاه التراويح بمزيكيتي نابانتو نيباساليره مابيغاوي نيبامغوبيريرا اغاما. ثم صلى من القابله وكثر الناس نينكيرا نبي صلى الله عليه وسلم eswala n'agiddamu nga bwe yagibasaaza ekiro mu Ramadhani, naye abantu ne bayitirira okusukka ku basaala naye olunaku olwasooka, kubanga olwasooka teyagiranga nti ŋŋenda kusaaza taraweehi, abantu abaaliwo be baagisaala naye amawulire ne bagatambuza, abantu bwe baamanya ne bajja mu bungi, ne kibeera nti olunaku olwaddako eswala ya taraweehi abantu baagirimu bangi nnyo emabega wa nabbi sallallahu alaihi wasallam. Aisha radiyallahu anha agamba thumma ijtamau fi lailati thalithati au arrabiati falam yakhruj ilaihim rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, nti basahaba ne bakuŋŋaana ekiro ekyokusatu oba ekiro ekyokuna mukama waffe nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama n'atafuluma kujja gye bali kubasaaza. Aisha radiyallahu anha ogamba nti ekiro ekyokusatu oba ekyokuna kwerabira nti nabbi abaffe yabasaaza ebiro bisatu ebiddiriŋŋana, ekyokuna kyataabasaaza kye baakuŋŋaana ne bamulinda, oba yabasaaza biro bibiri ekyokusatu kibaakuŋŋaana nabbi sallallahu alaihi wasallama n'atajja kubasaaza. Aisha agamba falam yakhruj ilaihim rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, olunaku olwo ekiro ekyo bakyakusatu bakyakuna nabbi sallallahu alaihi wasallama n'atafuluma kujja kubasaaza. Agamba nti falamma asbaha, bwe gwakeesa enkya, qaal nabbi sallallahu alaihi wasallama n'agamba nti qad ra'aytu alladhi sana'tum, nalabye kye mwakoze ekyokutuula mu muzikiti nga munninda okubeera ntusaala fenna taraweehi, falam yamnani min alkhuruji ilaikum illa anni khashitu an tufrada alaikum, naye terikyaŋŋaanye kujja kubasaaza okujjako okutya nti obaoliawo bwe nandibasaazizza ne tuddiriŋŋana taraweehi mu jjama nga nze mbasaaza yandibadde eyinza okubalaalikibwako. Aisha agamba wadhalika fi ramadan hadithi ngegwaye agamba wadhalika fi ramadan, nti ekyo kyagwawo mu ramadan nabbi sallallahu alaihi wasallama bw'abanga ekyamutiisa okuddiŋŋana kwali kulaalikibwa kutya kutulaalikibwako, kitegeeza sunna okugenderera oluvannyuma lwa nabbi sallallahu alaihi wasallama obanga omukulembeze asaaza taraweehi si nabbi sallallahu alaihi wasallama, tewali kutya nti
etarawehe eba esobola okutulalikibwako kuba nabbi sallallahu ng'akyaliwo ekyo kyali kisoboka bulungi era nabbi sallallahu sallama yatwekesanga n'agamba nti idha amartukum bi amri bwe mbanga mbalagidde omulimu gwonna ne mbagamba nti mukole kino mukole kiri n'agamba nti faatu minhu mastataatum mukikole okusinziira ku busobozi bwammwe naye idha nahaitukum an shay bwe mbaako kye mbagaanye fantahu mukiveeko temukikola naye yatugaana okubuuzabuuza n'obuuza nti ate kino ya rasulallah ate kino ya rasulallah ng'okwanukula kuyinza okuviirako okubeera nti nno kitufuukira farada nga abaana ba isirayiri bwe baafuna obuzibu allah subhanahu wataala ng'abalagidde okusala ente n'abagamba nti ina allaha yamurukum musa alaihi ssalaamu n'abagamba nti ina allaha yamurukum an tadhbahu bakara allah abalagidde okusala ente naye baakaayana ne babuuza senfaanana etya ate yakkalaki buli kibuuzo kye baabuuza allah subhanahu wataala ng'okukiddamu nga kikibakakasaako ne kibeera nga kijja balina okuleeta ente eyina ebitende ebyo paka ente bwe yabakaluubirira allah subhanahu wataala agenda okugibagamba nti nga abavunuzi ba Qur'ani bagamba ng'ente eryemu era ng'okugigula baasasulira kumpi buli kooya akaali ku nte kale nabbi sallallahu alaihi wasallam embeera ey'okuba nti kyali kisoboka okutulalikibwako taraweehe ng'akyaliwo kyali kitegeerekeka naye omuntu wajja olwaleero n'agamba nti aa singa teyali bidia nabbi sallallahu alaihi wasallama yandibadde agisaala oluberera abahadithi ya nabbi sallallahu alaihi wasallama teyagitegeera muhadithi endala eya abi dharri radiallahu anhu agamba sumna maa nabiyi sallallahu alaihi wasallam twasalane nabbi sallallahu alaihi wasallam twasibane nabbi sallallahu alaihi wasallama mwezi gwa ramadan falam yaqum bina hatta baqiya sab'u min ashahr nabbi sallallahu alaihi wasallama natasitukako kiro kutusaaza taraweehe paka nga esigaddeyo ebiro musanvu byokka omwezi okuggwaako amakulu nti yatusaaza mu kiro kya 23 agamba nti faqaama bina hatta dhahaba thuluthu llail nabbi sallallahu alaihi wasallama n'atusaaza paka kimu kyakusatu kya kiro nekiyita nga tuli mu swala ya taraweehe amakulu ekyo kitulaga nti yali mpanvu si yakubojjerera nga fe bwe tukola ate era abamu ne basigala nga bagamba nti ate mpanvu agamba nti summa lam yakum bina fi saadisa ekiro ekyaddako ekyabirimu omukaaga mukama waffe nabbi sallallahu alaihi wasallama agamba nti teyatusaaza thumma qaama bina fi lkhamisati hatta dhahaba shathuru llaili au nisfuhu agamba nti naye ekiro ekyaddako ekibeera olwo ekyabirimu ebitaano agamba abu dharri ti nabbi sallallahu alaihi wasallama naddamu n'atusaaza naye ate eyo yali mpanvu okusinga esooka paka kimu kyakubiri kyakiro ne kiyita nga tukyasaala agamba nti fakulna ya rasulallah ne tumugamba nti owaigumbaka wa katonda law nafaltana baqiyata lailatina haadhihi eswala ng'etunyumidde kyandibadde kirungi singa obadde otusaaziza ekiro ekisigaddeyo ne tukeesa nga tuli mu swalatu ya tarawe agamba faqala nabiyu sallallahu alaihi wasallam nabbi n'agamba nti man qaama maa alimaami hatta yansarifa kutiba lahu qiyaamu laila nti omuntu yenna asituka ekiro eswala ya taraweehe n'asaala ne imaamu we n'atandika naye n'amaliriza naye agamba nti allah subhanahu wataala amuwandiikira empeera ez'okusaala ekiro kiramba hadithi eno byetugijjamu nti omuntu osaana onyiikire bw'obanga mu swala za taraweehe otandike swala ne imaamu osobole okubeera nti omaliriza naye obeere ng'ofunye empeera z'okusaala ekiro kiramba ne bw'oba tosobodde kusituka kiro kwongerako naye ate tetugaana kuba nti omuntu oluvannyuma lwa imaamu okusaza salaamu osobola okuba nti gwe ekiro
oddamu n'osituka n'osaala. Kubanga obulungi bw'okusaala ekiro Nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe yatunnyonnyola bungi mu hadithi eziwera. Ate Nabbi sallallahu alaihi wasallama ne bamubuuza ku swala y'ekiro n'agamba mathina amathina, osaalira akabbiri bbiri n'atateekawo muwendo gwekomako eswala y'ekiro. Kati kitegeeza bw'obanga osadde ekiro ne imaamu n'otandika neno maliriza naye, ofuna empeera z'okusituka ekiro kiramba. Naye ate bw'oba osuubira okusituka ekiro okuddamu okusaala, osobola okuba nti imaamu bw'asaza salaamu wadde watandise naye, gwe nono naye raakeemu, n'obeera nti tosadde witiri. Kubanga Nabbi sallallahu alaihi wasallama obulamu bwe bwonna eswala ye yasembangayo ekiro yalinga ya witiri, eraaka ez'ensuusuuba ze yafundikiranga nazo eswala ye ey'ekiro. Kati bw'obanga gw'osuubira nti nnyinza okusituka ekiro, osobola okunonayo eraaka emu imaamu ng'asaziza salaamu, n'obeera nga tosadde witiri. Naye ate osobola okusaza salaamu ne imaamu n'ogamba nti wenaaba sobodde kusituka kiro, ewitiri yange ngisadde. Kati ate Allah waakuwa amaanyi n'osituka ekiro, okkirizibwa okusooka n'osaala eraaka emu n'emenyawo witiri eri, n'omala n'osaala eraaka bbiri bbiri paka ku muwendo gwo gw'owulira nti gw'oyagadde okusaala, n'osaala eraaka ey'ensobi, n'obeera nga bw'otyo bw'ofundikidde ekiro kyo. Naddala nga osituse matumbi budde, kabibe bino ebiro ebitasaalibwamu tahajjudi ya mizikiti, kubanga nga bwe tumanyi nkola y'emizikiti gyaffe, ate era nga era y'enkola n'emakka n'emizikiti mingi mu nsi ez'enjawulo, nti ekiro ebiro ekkumi ebisembayo olw'okunoonya ennyo Lailatul Qadiri, nti baimaamu basaaza mu mizikiti eswala ya tahajjudi oluvannyuma lwa Tarawih, oluvannyuma lwa Isha, ne basituka ekiro ne baddamu ne basaala tahajjudi. Naye kazibe ku nnaku zino, ennaku za tahajjudi tezinnatuuka, teri kikugaana kubeera nti gw'okola ekyo, kubanga ekiro kiri ekisembayo, tayimu eyesembayo yeesingamu empeera ng'osadde ekiro. Twagambye nti Nabbi yasooka okusaala jamaa mu swalaatu ya Tarawih, naye yagireka olw'ekyo kye yatya kye yatunnyonnyola kutulaalikibwako. Kati olwo oluvannyuma baswahaba bannabbi ne basigala nga baali beegyesaalira mu ngeri yaabwe, abakuŋŋaana basatu, bataano, kumi, ne bafuna imaamu n'abasaaza nga bakikola. Asituka omu ne yeesaalira naye n'asigala ng'akikola paka ku mulembe gwa Umar radiyallahu anhu. Bukhari, Imam Bukhari atunyumiza, Abdurrahman bin al-Qari atunyumiza nga Imam Bukhari bwe yawandika mu kitabo kye mu athari eno, ngajja ngatutegeeza ekyaliwo wakati we ne Umar omusigire wa Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Agamba nti kharajtu ma Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, yali nkola ya Umaru ng'omukulembeze omulungi okufulumanga, okwetegereza, okuyita mu bagoberezi, waliwo ekibatawaanya, waliwo ekitatambula bulungi. Kakati ne muramaabaani Abdurrahman atunyumiza n'agamba nafuluma ne Umar radiyallahu anhu dhaata lailatin fi ramadan ila almasjidi, kyali kiro kimu ne nfuluma naye n'agenda ku muzikiti. Umar yalambula omuzikiti mu kiro mu ramadan, agamba faidha binnaasi auzaun mutafarriqun, n'asanga ng'abantu bali mu muzikiti naye nga beyawuddemu. Agamba nti yusalli rajulu linafsihi, nga mulimu abali asaala omu ku nsonda eri wali asaala neri wali asaala ne saidi endala wali asaala. Agamba nti wayusalli rajulu fayusalli bisalatihi rahtu, naye ng'ate waliwo abasaala jama, omu n'asaala ng'alina bakulembera bangi. Umar n'alaba ng'embeera teyanyuma, buli omu ali ku kikye. Faqala Umar inni ara law jama'tu haula ala qari'in wahidi lakana amthala, n'agamba nti ndaba bwe mba ngassa abantu bano ne basaalira emabega wa imaamu omu, kye kyandibadde kisinga obulungi. Thumma azama fajama'ahum ala Ubay bin Ka'b, Umaru n'amalirira n'alagira basaalire emabega wa imaamu omu, era n'alonda Ubay bin Ka'b. Yasooka okusaaza tarawihi ya jama oluvannyuma lwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam ku mulembe gwa Umar radiyallahu anhu. Abdurrahman yennyini atunyumiza n'agamba nti thumma kharajtu ma'ahu lailatan ukhra,
n'enziramu n'enfuluma ne Umar radiyallahu anhu mu kiro ekirala ng'amaze okulagira Ubayi bin Ka'abi okusaaza abantu tarawe, agamba nti wannasu yusalluna bisalati qari'ihim, ne tugenda mu muzikiti ne tusanga abantu nga basaala bulungi emabega wa imamu waabwe Umar radiyallahu anhu gwe yali alagidde okubakulembera. Agamba nti qala Umar ni'ma albid'atu hadhihi, Umar n'agamba nti eyo nno nkola nnungi, naye yakozesa ekigambo nti bid'a yo nnungi, naye teyategeeza bid'a etegeeza okukola ekizuusi ekyawukana n'enkola ya nabbi sallallahu alaihi wasallam. Ekigwa mu hadithi nabbi sallallahu alaihi wasallam gye yatugamba nti kullu muhdathatin bid'a, buli kintu ekizuusi mu ddiini eba bid'a, okulla bid'atin dalala, buli bid'a yonna buba bubuze, okullu dalalatin finnar, buli bubuze wa muliro. Tekisobola kugwa mu bid'a enkola eyazuuka oluvannyuma lwa nabbi, kwa nabbi sallallahu alaihi wasallama ye yagitandikawo. Naye bid'a ng'ekigambo eky'Oluwarabu nti eno nkola kitegeeza enkola, Umar radiyallahu anhu kye yali ategeeza. Naye ye Umar yalaga nti olw'okuba nti obudde bw'ekiro ekisembayo bwe businga, ye kye yali asinga okwagala ng'omuntu, nti omuntu oleme kusaala wano nga isha yaakaggwa, ate oleme kusituka kiro mu kiseera Allah wakkira wali waabuuza nga we tugambye ani asaba muwe. Umar kyava agamba nti wallati yanaamuna anha afdalu min allati yaqumun, nti naye ekibi nti obudde bwe basaala ne bwe beebaka, bwe businga bwe basaala. Kyategeeza nti okusaala oluvannyuma lwa isha butereevu ne weebaka n'otaddamu kusituka kiro, naye bw'obanga osadde n'oddamu n'osituka n'osaala, oba ebirungi byonna obigasse, kubanga agamba ya yuridu akhira layli wa kana nnaasu yaqumuna awwalahu, nti Umar yali agamba nti ekisinga yeswala ey'amatumbi budde ku nkomerero y'ekiro, ate ng'abantu baali basaala ku ntandikwa ya kiro. Abamanyi ne baawukana kulaaka za swalaatu ya tarawe, naye tewali njawukana, tewali buzibu omuntu okubeera nti ogoberera imaamu wo, kubanga biriko obujulizi obw'enjawulo. Mulimu abagamba nti eswala ya tarawehe rakaana mwemu, abalala ne bagamba 3 mu 9, abalala ne bagamba 2 mu 9, abalala ne bagamba 2 mu 3, abalala ne bagamba 19, abalala 13, abalala 11. Abamanyi ne bagamba nti ebigambo ebyo bingi ebyayogerwa ku swala kulaakaza eswala ya tarawe, kubanga waliwo n'ebisukka ku ebyo. Naye ekisinga obukulu kyeki ekisinga obujulizi kye tulina okugoberera ku swalaatu ya tarawe? Naddala engeri gy'eri nti esaalibwa mu jjama. Okwawukanako eri ggwe gy'ojja okwesaalira wekka weegerere biri paka bw'okoowa. Ne bagamba nti eraaka ezisinga okuba n'obujulizi zeraaka 11 n'eraaka 13, obujulizi obuli mu hadithi ya Bukhari ne Muslim. Mu hadithi ya Aisha radiyallahu anha agamba, hadithi ya Aisha radiyallahu anha su'ilat kaifa kanat salatu nabi sallallahu alaihi wasallam fi ramadan, baamubuuza nti swala ya nabbi mu ramadan yabeeranga etya. Faqalat ma kana yazidu fi ramadana wala fi ghairihi ala 11 raka'a, naagamba nabbi sallallahu alaihi wasallam kebe ramadani wasi ramadani teyasukako kulaaka 11. Kiba kitegeeza nti Aisha radiyallahu anha bwatyo teyalabako nabbi ng'asusize raaka 11 kebe ramadani mutarawe gye yasaaza basahaba, oba gye yeesaaliranga awaka eswala y'ekiro kebe ramadani wasi ramadani. Ate mu hadithi ya Abdillahi bin Abbas yenaagamba nti radiyallahu anhu man kanat salatu nabi sallallahu alaihi wasallam 13 raka'a, yani min al-layl, inti swala ya nabi zali ngalaka 13. Kakati Ibn Abbas watugamba 13, Aisha na agamba 11, nti nabi tiyasuka kutayasukako 11, bonna baswahaba ba nabi sallallahu alaihi wasallam betugulumiza abatasobola kumulimbirira. Kibatuba tujitutegera mu hadithi ezebbiri nti buli omu yayogera kyeyalaba nabi
Omar Abdullah ibn Abbas yamulabako nga asadde 13 ate Aisha yamulabako nga asadde ezisukka 11 nekitegeeza nti zonna zikkirizibwa kati abamu kyebava bagamba nti tarawiya tulala tusaalalaka 11 abalala ne bagamba tusaala 13 tewali buzibu bwonna era omutasaana agamba nti munne kyaliko kikyamu mu atharu eya Yazidi Asa'i bin Yazid radiyallahu anhu ajjaku Umaru radiyallahu anhu naagamba nti amara Umaru bin al-Khattabi radiyallahu anhu Ubay bin Ka'b wa Tamiman al-Dar an yaquma linnasi bi 11 rak'a nti Umar radiyallahu anhu yamala ogatta abantu okusaala tarawih emabega wa imamu yaoteekawo imamu oli gwe twogeddeko asooka Ubay bin Ka'b n'ateekawo okubiri Tamim al-Dari n'abalagira basaaza abantu laka 11 naye baazi wanvuyanga kubanga Asa'i bin Yazid yennyini ategeeza nti Umar yateekawo baimaamu babiri agamba nti kana alqari yaqra'u bil mi'atayn era keemu imaamu yasitukanga n'asome era aya 12 mulakeemu agamba nti hatta kunna na'tamidu ala al-'ashiyyi min tuli al-qiyami nti olw'obuwanvu bw'eswala twekwatanga ne ku miggo ne twesigama ku miggo nga tetusobola nga tukaluubirirwa okuyimirira kale ekyo kitegeeza nti swalaatu ya tarawe esaana okuwanvuya kubanga ennaku ntono nnyo ebiro bitono biba bitugendako naye ate imaamu nabbi sallallahu alaihi wasallama yakubiriza obutasaala mu ngeri ekaluubiriza bantu imaamu alina okgeraageranya embeera y'abantu basaaza kuba abamanyi bwe mubaamu abakadde mulimu abanafu mulimu abalina ebyetaaga bagenda amangu n'abeera nti tawanvuya nnyo nabbi sallallahu alaihi wasallama nga bwe yagamba hadithi gye twayogerako mu musomo gwaffe guli nti bw'obanga osaala wekka weesaalire nga bw'oyagala naye oba okulembera abantu olina okubeera nti otunuulira embeera yaabwe kubanga fihi mudhaif walkabir wadhalhaja mulimu omukadde mulimu omunafu mulimu nalina n'ekyetaago kakati awo olina okubeera nti osaaza eswala ey'ekigero naye mu kusaaza eswala ey'ekigero tolina kugidduka oba tolina kutama ate n'ovaayo wabula olina kugisaala ng'empagi zonna ozituukiriza mu kukutama mu kusituka mu kuvunnama mu mbeera yonna obeera nga osadde bw'otyo n'obeera ng'otuukiriza kati okuwanvuya obutawanvuya tekikosa naye nga tugambye nti bo baswaba bannabbi sallallahu alaihi wasallama baagiwanvuyanga kakati ekyo kyekiviirako enjawukana y'abamanyi wano kulaakaza tarawehe nti abaimaamu baagisaalanga oluvannyuma lw'okuba nti nno nabbi sallallahu alaihi wasallama ye bwe baamubuza eswala y'ekiro yagamba eraaka 2 n'atageraageranya muwendo kakati baazisaalanga okusinziira ku kugeraageranya embeera y'abantu ky'ova osanga waliyo abaasaala 23 waliwo nga bwe tuzibyogeddeko ne babeera nga basaala mu ngeri ey'enjawulo kale tewali buzibu imaamu wo okubeera nti ogoberera imaamu wo kulaaka z'aba asadde kubanga tewali kijja kubeera nti nno kimenya etteeka tulina tteeka lyoba omenye naddala hadithi eri gye mbagambye nabbi sallallahu alaihi wasallam wataateekawo muwendo gusaalibwa ogweraaka naye ku imaamu olw'okuba nti nabbi yasaaze 11 n'asaaza 13 kyebava abamanyi abamu beesiba ku ekyo nti imaamu ng'asaaza abantu tasaana kubeera nti nno azisussa tarawehe abakyala bakkirizibwa okubeera mu tarawehe naye tebasaana kubeera mu mbeera ya kikemo saidi yaabwe oba ku saidi y'abasajja nga okubeera nti nno abamu babifuula omuzannyo n'okukoleramu appointment situnasinkanayo ku tarawehe ne babeera nga bakolerawo ebikyamu ebiyinza okunyiiza Allah subhanahu wataala naye omukyala bw'abanga ayambadde bulungi naye bikkirira bulungi teri kimugaana kujja kusaala tarawehe kasaaba nga tafuuse kikemo olwa hadithi ya nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba la tamnau imaa allahi masajid allah temugaananga abazaana ba allah okubeera nti bagenda mu mizikiti gya allah subhanahu wataala okusaala hatha wasalli llahuma ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin
saba Allah subhanahu wa ta'ala olubeerera ate ke mbaddu b'abalungi abawuliriza ebigambo ne babeera nga bagoberera ebirungi mu byo ababeera nti webawulira nti Katonda agambye omubaka we Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agambye tebabeera na kirala okuggyako okubeera nti nno bagoberera tubeere nga tubeeramu abo mikwano gya Allah subhanahu wataala ababeezi be abajja okubeera nti bafuna amadaala agasembayo waggulu mu jjana walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah omusomo gwaffe tujja guddamu tujja genda mu maaso enkya mu budde bwe bumu n'ennaku endala eza wiiki insha Allah. Bwaba waalina ekibuuzo falyatafadal. Muganda waffe abuuzizza omuntu nga bwe tukitegedde nti salaatu tarawehe yatuumibwa tarawehe olw'obuwanvu bwayo n'okuwummulamu nga kyava mu kuwummulamu, naye agamba nti baimaamu abamu bw'amala okusaza salaamu n'asitukirawo tateekawo kadde kawummula wadde okubeera nti omuntu otenderezaamu Allah subhanahu wataala. N'abuuza nti tusobola okutenderezaawo Allah subhanahu wataala oba tusituka busitusi? Ekyandibadde ekituufu kwe kukolanga mukama waffe Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yakolanga, ekigendererwa kyeswala kutendereza Allah subhanahu wataala, tewali kirala kyonna. Kiba kirungi imaamu bw'asaaza n'agoberera Nabbi sallallahu alaihi wasallam nti yasaalanga ebbiri n'asituka n'amala n'asaala ebbiri, bwe yawezanga ennya n'awummulamu. Okuwummulamu tekwali wadde waliwo okuwummulamu olw'obukoowu nti baali bayimiridde nnyo, naye obudde ate yabutendererezaamu Allah subhanahu wataala. N'ogamba subhanallah alhamdulillah, n'obeera ng'otendereza Allah subhanahu wataala, eyo yetarawehe ebeera enzijuvu eri kunjigiriza kugoberera enkola ya mukama waffe Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kubanga mu hadithi endala eya Aisha yanyumya nabbiru yamulaba ng'asadde era akasatu eza witiri, naye ng'oluvannyuma lw'ebbiri era yawummulamu n'asobola n'okusabirawo ebyetaago bye, kitegeeza era nazo zaali mpanvu newabeera nga tasadde ng'asadde ssatu nga ziba mpanvu okutuuka okubeera nti wakati awo okulinda ng'asobola okusabiramu ekyetaago. Tyabandeetereyo kino oba wape ku mazzi oba ki, naye nga yatenderezaawo Allah subhanahu wataala. Kale ŋŋamba nti okuwummulamu kyekiba kisinga okubeera nga tugoberedde enkola ya Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Naye imaamu bw'aba akikoze n'agenda n'atayimiriramu olw'okuba nti atunuulira mbeera y'abantu abalina ebyetaago oba abanafu oba abalwadde oba balina ebyetaago abaagala okugenda, tetugamba nti ettarawehe tetuuka, eswala ya ttarawehe etuuka, naye nga kiri kyekisinga empeera n'obujjuvu kubeera nga kiri mu ngoberera enkola ya Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Muganda waffe abuuzizza ekibuuzo wadde nga tekibadde mu musomo gwaffe, naye era kikwatagana n'omwezi gwa Ramadaani gwe tulimu. Abuuza itikaafu ebeera mu mizikiti emeka? Hadithi ya Nabbi sallallahu alaihi wasallama kansooke nnyanukula ekibuuzo nti itikaafu ebeera mu buli muzikiti ogusaala jjama, kubanga ekigendererwa mu itikaafu ye muntu okubeera nti nno yeerekereza ebyensi n'abaako akadde kasazeewo okwekutula ku nsi abeere ku Allah subhanahu wataala nga tagasta bintu. Itikaafu kitegeeza okubeera mu muzikiti n'osalawo n'enniya n'ogaati kati nsazeewo ŋŋenda kubeera mu muzikiti obutono ennyo. Itikaafu enzijuvu eba ya lunaku ezandibadde ssaawa 24, n'oga nti nayingidde mu muzikiti ku makya ku subuhi ne nvaamu enkeera ku subuhi. Naye muganda waffe kyabuuzizza ekkirizibwa bwe ku buli muzikiti ogusaala jjama, naye waliwo enzivuunula egamba nti ebeera mu mizikiti esatu gyokka nga besembesa hadithi ya Nabbi sallallahu alaihi wasallam egamba nti la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajidi, nti engugu
munzivuunula y'ekigambo ku kigambo. Engugu tesaana kusitulwa kugenda mu itikaafu okuggyako ng'ogenda mu mizikiti esatu. Abamu baagitegeerera kungulu waakwo nti ekitegeeza tosobola kukola itikaafu okuggyako mizikiti esatu, ng'abalala ne bagivuunula ng'ate y'ezivuunula erabika nti y'eri okumpi n'amazima, nti emizikiti gyonna gyenkana mu mpeera. Bw'oba oyagala mpeera nti omuzikiti gusingako gunnaagwo, hadithi kyetegeeza nti emizikiti gyonna gyenkanankana mu mpeera. Gyonna Nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba nti salaatu ljamaa, eswala y'ejjamaa nga tayawudde muzikiti esinga eswala y'omuntu kinoomu bisabi wa 20 daraja, amadaala 27. Eyo y'enzivunula ya hadithi eyo entuufu, wallahu alam. Nti kati Nabbi ogamba nti emizikiti esatu gyokka egitindirwako eŋŋendo ogenda okukola itikaafu oba n'okusaala, ng'eswala gy'osaaliramu eyina amadaala oba esukkuluma ku swala gy'osaalira mu mizikiti emirala gyonna, giri esatu gyokka. Ate nga buli muzikiti guliko hadithi ey'enjawulo ebeenyweza amakulu gano enzivuunula eno gye tuvuunula. Omuzikiti ogusooka Nabbi sallallahu alaihi wasallama n'agamba Almasjidul Haram, omuzikiti gw'e Makka. Eswala y'omuzikiti gw'e Makka Nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba nti yenkanankana eswala emitwalo mi'atu alfi, swala eswala emitwalo kumi. N'agamba nti wasalatu fi masjidi hadha, n'eswala y'omuzikiti gugu yagamba muzikiti gwange guno yo eba esinga eswala lukumi. Ate swala fi baitil maqdis muhadithi endala eba esinga eswala ebikumi bitaano. Hadithi ezo bw'ozigatta zizinyonyola hadithi eno okugitegeera obulungi mukama waffe Nabbi sallallahu alaihi wasallama kiki yali ategeeza. Ne bw'ogitwalira ku ngulu tosobola kufuna makulu gaayo matuufu, era ojja kusigala ng'ogamba nti yetegeeza nti itikaafu ebeera mizikiti esatu gyokka. Naye lwaki abamanyi baagamba nti aa tekiba kya bwenkanya ogamba nti itikaafu ebeera mizikiti esatu gyokka? Ekisooka, Allah subhanahu wa ta'ala bwe yali ayogera mu Qur'ani, bwe yali atugaana okubeera n'abakyala mu Ramadhani, yagamba nti wala tubashiruhunna, okubeera n'abakyala mu itikaafu yagamba nti wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fi lmasajid, temugezangako ne mubeera ne bakyala bammwe mu mbeera z'obufumbo oba entandikwa y'embeera z'obufumbo, wa antum akifuna fi lmasajidi, nga mulimu itikaafu mu mizikiti. N'atagamba nti emizikiti ogumu ku esatu oba emizikiti esatu. Eyo aya eraga nti emizikiti gyonna, kubanga al mu Luwarabu eba ebwina ekigambo kyonna, eraga nti emizikiti gyonna giba gyetabamu mu kubeera nti nno. Nga bw'otakkirizibwa kugamba nti aa giri emizikiti emirala nsobola okukikoleramu ekyo ensonga z'obufumbo okuggyako giri esatu, ekiba kitegeeza nti Allah yali n'eitikaafu Allah subhanahu wataala yali ategeeza erina okuba mu mizikiti gyonna, kubanga teyawula muzikiti ku muzikiti. Ekirala nti Allah subhanahu wataala si buli muntu nti abeera Makka, si buli musiraamu nti abeera Madiina, si buli musiraamu nti alina obusobozi obugende Baitul Maqdis. Nga lwaki tusuubira nti Allah mu bwenkanya bwe obw'ekitalo eri abaddu be bonna nti yandibadde itikaafu agiwa abo bokka abalina okubeera nti ababeera eyo nga bokka be bajja okusobola okukola itikaafu, ate ng'ekigendererwa kya itikaafu omuntu okubeera nti omala obudde obuwerako ne Allah subhanahu wataala nga weekutudde ku bintu ebirala eby'ensi. Kakati abyo byebigatta bw'ogatta okuvunula hadithi ezo ne aya, kiba kitegeeza ezinnyonnyola nti Nabbi sallallahu alaihi wasallama kye yali ategeeza nti itikaafu mu mizikiti esatu, yali ategeeza
okusinga ko ku mizikiti emirala eri abayina obusobozi obugendayo n'ekisigala nga itikaafu ekkirizibwa mu muzikiti omulala gwonna kasita gubeeranga gusaala jama. N'ekirala ekisukkulumya mpozzi omuzikiti ku muzikiti olw'okuba nti ekigendererwa ibada kusinza Allah subhanahu wa ta'ala kwe kuba nti omuzikiti ogumu ofunamu embeera eyokukola ibada awatali kutaataaganyizibwa ng'ate omulala ojja kutaataaganyizibwa. Ekyo kye kiyinza okwawula omuzikiti guno n'ogamba nti nze Afrikana gunsingira ng'olaba nebyokola okusinziira ku mirimu gy'okoleramu itikaafu nga kikusingira ku sayidi y'empeera ng'oyinza okujja n'okuba kava wano waggulu ne watabaawo amanya singa ate waliwo omuzikiti omulala ojja kgenda abamanyi bangi abakubuuzaako ne bona aba oli eri ku nsonda weekwesa emabega bajja kujja bakukimeyo nga ne tojja kugaana kubabuuza oba kubaddamu. Kati otunuulira biki ebituukiriza ekigendererwa ky'oyagala mu itikaafu mu kusinza Allah subhanahu wataala, okusoma Qur'ani, awo wokka omuzikiti omulala ku gino ejya bulijjo wegusingira gunnaagwo nti guli wensobola okugenda nensoma Qur'ani bulungi nentendereza Allah subhanahu wataala ate guli omulala ebyetawanya bingi. Wallahu alam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nenga neitikaafu inshaallah tujja gifunira omusomo ogweyawulidde. Walhamdulillahi rabbil alamin.